Anti wo wawo. Mama wo. Polisi ya Kireka ikute Yaaya Kirabo topista w'emyaka 13 agambi wo kubbe bujje ly'emyezi 3 n'ekitundu. Natinze byalo natinze madisi. Yakoseze moto kabiri mu kiba gwe. Kireka yali nye ye bukasa na avamu ali. Nali natambuziza kigere moto kabiri. Ebujje litegerekeseke eryalo ekyo lya mukamaawe ekyo kawa buziddwa gy'abadde alitwala kwe kutegezanga w'abadde alitwalira nnyina gwatamayina amannya. Yaaya agamba nti abadde akoyo okola obwa Yaaya ng'abadde adda waabwe kyazanga gye baamujja okutandika okukola. Obugeyo lwaki wadde obutaddemu? Kasujja Frank avunaanyizibwa ku nsonga z'amaka n'abaana agamba nti wandibanga waliwo omuntu eyalagidde Yaaya ono okumuleetera ebbujje lino. Tutambudde bukasa yenna tubulidde omwana ono waakola ki ngoli ajja omwana so kata kino kinetamu okulowooza nti kiyinzika okuba ng'ono ayina omuntu gw'akolagana naye eyabadde amuwadde ssente amutwalire ki omwana. Alabudde abazadde abalaga ajjalira abaana baabwe bwato n'asaba oyo yenna amanyi bano ababiri ajje ku poliisi y'e Kireka oba akube ku nnamba z'essimu zino 073-43-81-13 oba 073-88-85-329. Adrian Bwanika yakusakidde gwira ino Club Kede TV.